omwana tulina omuwa value yembeerera kati weba omuzadde akuza omwana nga tamubulidde lwaki asoma okusoma takulabanga kwa makulu bw'otambulira lwaki nkuuma embeerera ngenda genda kusomero bangambe embeerera nzijukira kusomero twalina abaana nga ngomana abaana bayogeranga nnyo nti boba mu kisulo mu dormitory munyumya bibozi olina gamba wa being a virgin is lack of opportunities. Yeah, of course. Yeah, you're so ugly. So kati notandiko lowoza olikechi cham. Bobo cha inembelera. Obana batugamba nganti boba nembelera ojaziba. We baba gamba. Eh batugamba nti ojaziba omusajja bwanatu ko kuwasa okugulawo olujjo lujja kuba luzibye then you ofuna mabwa then ngaba kutisa songo webuza egenda di. Yeah. So that into kembo fumbo. Ngolu jiterwazi. Nga wafunye yoka John the Baptist ya kagule kuma. Mbole. Chitofu.